bilira bosobola okubera ngo obala bila tulinze tulabiwe gendo okuyimira olwensonga nti yandikoro ja kuba timu ya Police FC abajukira mpira oko kwayogeza abantu obwama powira yasobola okubera nga akuba short yeyo ate yomu kubavubuka ya Justin Buzz katulabe esawa yo yembuza ki esawa yonna bakirinze kulaini wano aba Vipers bagamba gunywedde referee agamba ki I'm going to go to the top score. Olukoba tuwangu ndinga Fabian yali mugoro tetegeza ndi akute bubi kyensubira obadde olusi marking goro jibatu kubye kyensubira anti atuyambe mpira minyi nyo Fabian era sijja kuresizing ndi ya kuje ku goro olokutabera olokubazi kyensubira anti tuluzezenga timu kyensubira anti tujja ku drawing board nsobi tuzilongose era mpira kudako subira tujja kugwangula obi wabwe ayinza okubeeranga ajja liigi ya Bungereza ey'okuntika.